Bobi Wine uza tumugere kwa fena. Nze kulwange Bobi Wine credit je muwa nokubera hero of music. Kwe kubanti are representing a sector number y'abantu mu Uganda. Abantu abavudde mu ghetto, abantu abavudde mu bulamu obutali bulungi nnyo, ba vulnerable poor, n'abalaga nti ekintu kisoboka. Nti ye muyimbi ndoze yasooka okuvaayo ng'alaga ali proud okuba nti ava mu ghetto, n'alaga nti ye tekimuswaza kulaga nti ava mu ghetto. Ate n'abalaga ngenda kukuba endongo, ngenda kusekererwa naye ngenda kukuba endongo, ntuuke nammwe ababadde waggulu mbayise, kwaffe twalabako ebiseera kamiri we yabereranga. Tolaba na Bobi Wine wayinza sangira kamiri yo. Ne waite emyaka tugenda okuddamu okulaba nga tukola ffaamawulire tugenda olaba nti ani asinga obugagga mbayimbi tugamba Bobi Wine yayitawo ddyo ttuuka eryo nayita kuba n'abasajja abaali bamusokokola so ndowooza Bobi Wine mwakredit olw'okuba nti leero buli mwana wa ghetto gw'osanga tosobola muyisaamu maaso tosobola mugamba nti tasobola era ajja kugamba nze mmanyi nsobola kuba nalaba Bobi Wine ng'akikola na Bobi Wine nga awangula okutuuka waali ekyokubiri kyemwerako credit nti hero wange mu music kwe kuba nti asobodde okuteekawo challenge politics yakyusa ka game mu politics game n'ekyuka mu politics nti omuntu ava mu bidongo ulaita abayaye n'akulaga nti ngenda kujja temba terewo challenge bafukire challenge ino tuso lwaleero fena tukkiriza oba tugaana omusajja challenge yagiteekawo nti n'abaana tugenda laba n'abayimbi bangi abagenda okujja nga beesimbawo nga bayingira politics naye nga bonna bajja kuba bakugamba because of Bobi Wine tugenda kulaba yo n'abantu bangi nnyo abaveeno mu art abamu abaali bataasoma nga bazzeeyo soma bagambe naffe tumanya tujja kutuukako nga Bobi Wine nti buli muntu abadde ayimba emyaka gyonna naye nga music akoma mu bbaala akoma kunyumirwamu naye kati abantu balabye nti music asobola okubeera foundation ekutuusa te ku kintu ekirala so Bobi Wine ndowooza ku lwange nabwe musobola okwongerezaako olwaki omusajja asooka ayongerezeeko ndio tukusuubira nti hero mu music Bobi Wine ye ate ekirungi music we yali atakinga emitima yayimba music waddala as in ekintu music oyo yasooka zikabaseke kikomando omwana w'abandi okegere ezo zonna zaali zikwatira ddala ku muntu wa wansi ate nga zikubuulira ekituufu kyovaolaba yasobola okucapturinga music industry naoteyalwanisa kamiri munze ngenda Nairobi ye yasigala wa Uganda n'akozesa abantu be n'akuba music oyo ayali very very inspirational music nonga that is why one of the reasons lwaki baamwagala. Then of course nga bwogambye n'alyoka ajja ng'ayingira mu politics everyone kati music yamuyamba Bobi Wine yayamba Kyagulanyi Bobi Wine yaleeta Kyagulanyi so Kyagulanyi n'afuuka owaakabi because of Bobi Wine. Yes. So abantu nga bwogambye ne batandika okumanya mbu olaba kati Bobi atuusaawo n'aterawo by youth kwabagenda okwesimbawo I'm going to go to the MOP. All those were inspired by Bobi. Singa ti si chali oluganda njogedde n'ekyokuba okwesimba mbadde ngamba kwesimba okwesimba besimba bwantogo munsonyiwe naye kasa muntegete so kyekyamufulira ddala omusajja a hero kitegeera ate nayambako ne other musicians one way or the other okufuuka n'abaabaaka because the likes of Kenzo went through Bobi Wine Chegera na kula gambo yoba ova mu ghetto Juliana yavawo ba katino okay nenga continue ne bobo ova mu ghetto Juliana tumuvemo tumuleke bagenda bonne South Africa sima ibi aliyo na kuna go mundu wa wansi mone bobo ova mu ghetto osobola kufuka okuvuga Bombardier bajita Bombardier Kenzo yaziita Bombardier na kusema naye Nimrod ndowooza nze what I can compliment ku yomoke de byonna because byonna bituufu Bobi Wine ye muntu akuziza respect ya music wa Uganda other industries zaali zaakuladda for example ya Nigeria yali yakuladda mu 1970s bafera kuti nga bafuuse ba activist balwanirira embeera z'abantu n'obulamu bw'abantu obwa bulijjo so Bobi Wine awadde industry ya Uganda ekitiibwa ekyo today tata utasobola kunyigira oba kojjawo oba ssengaawo nti omwana ayingidde music industry osobola omugamba I can be like Bobi Wine. So now we have a live example of a person who has transformed
from nothing to something, to something that people see as bad, muyaye biti biti biti, from a gangster then nachuka nafukira dalo muntu ovunanyizwa arwani bilembera z'abantu byo never sigat de byayagala okufuka ne byayagala okubera ibyo bibyenga ye naye ekitiibwa kya music industry ya Uganda achikuzisa nyonyo gamba chogeza ko tegeza anti in fact Bobi Wine alaze nti omuntu asobola kuva mu music na agenda ne ku city yes nti naye wa amani na gamba yo city jaga na alagana ngenda kuvuga yes lero music wa Uganda ekitiibwa kya ina tebachasoba mu isamu masonga kila era abalimu abamukolera muffe fetu nayo nono omusajja kyakoze eki kya tuzimbide na abitera aba planning okuyimba aba faba mukolera mu aba planning okuyimba ba DJ mwe abagenda okwesimbawo fetu nacho nono omusajja kyakoze so impact years for me as ngantu through the industry yonna kwe kubera nti kitiwa kya music industry yolo cheyina tekibangawo waluka omwana mukwano gwange omusajja mwagizi wa president Museveni naye ina bibas aina dreadlocks ngera beza iba akweza iba nteze nyirira ngazo na ye kati yangambi nti ye wachi wacho aina credit I respecting on your Bobi Wine kubanga bibali baba nyoma nyo buli mtu aina bibili bagamba nyuwa njaga taina makuru tategera na gamba na ye bune tuwa yifana ya Bobi Wine ni deno ni tumulaba chifo charimu ngane bajajja bafebona bagamba oyo mwana je tinabantu nabo buvunanyizwa mu Uganda lero bagamba tuli mabega we kitegera nagamba nze kulwange ngo omuntu zo murasta nagamba de simpagiro oli na ye mwamu credit oro echo ti artist bacha tumanyira nyo nga rugye abantu wabanga abataina mugaso kilicho badoga manti ero kati omuntu ava mu ndongo ne bagamba kyendonge endongo ya kitibu we ndonge vetted abantu aba abo kunanyizibwa abantu abatusene ku kitibu okuvuganya president we kwanga no realizing anti endongo byeyogera abayibi ebogera ziba nsonga ddale zisano taking your into consideration Bobi Wine yari imbanga mu mbiri mukaga the flows are abo just by yeye beno biza byabwe bichi ukitegera ne kati lero bichuse mu ne bimuleta na agamba okutero limu agano bitegera kati kanzi je kanzi je bibabu badanse no bigana okuzanya ku kumpewa badanse no bigana kozere mbiri mu amakuru e wamwe babi bagana ku galaxy chokere wano se akayimba akazanya kalike ya damu akachachi tuzanya nyimba akachachi tuzanya nyimba za Bobi Wine mubyogere wano kundo tuzanya nyimba za Bobi Wine ndio asika kamani nina organization ya yantu kirira konga bagala an article about music universities stege they put it into categories music that is directly censored by the government stengene nyimba government ya gambo temkola chike bibaluwa temdamoluza kati nobera we kirala form ya censoring atesi ngobubi ibaita self censoring okwe ngatolinze kibaluwa ngatolinda kibaluwa webereramu nego webereramu kuba ekinzo okuddako kinzo okuba ekizibu so embere yo nebo buza Nimrod ekibuze likirajja kugamba tuzanya ne the fact that achogeddeko kiraga anti mu industry ya fair ya Uganda muli mu self censoring gwe just weberera munga ko musajjawo yagigana musajjawo wa Metro FM habike habike baga uribala tugambire kujeni eh radio ndazaga no ko bise twali wa feri kubukete nawe labagana ne baga tugenda kuzanya wa oyo musajjawo yakubo ruyibo dufira ko tegede nti those people are few eh radio yani na cheche na cheche ichima taringa yabali eh by the way yaina amanye mabega we otegera tumaliza ku Bobi Wine tumaliza ku Bobi Wine no tujeyo tumaliza ku Bobi Wine omanye nze chinsa chisa chiri chimunti bwetu janga wale twogera ku bintu ngebe I think it is very important it is very important realizing anti abantu bali mu kwese of censoring up music kwa Bobi Wine not because the government is saying don't play the music kitegera ne just go tie kigendo okudda kuba emoro kamazira wali eri mugundi mu ewono msajja yali bawa iri mitali emoro keza janga zina namba play ndo baso kukwata babajja kitegera ne babajja bajje mu boss I know what je chengeza ko kulaga anti nawe basobola kukima ne kali James Opa tumalize ku Bobi Wine tutegedde ubyo maye ode contribution yeri he's a hero he's a big hero big time hero mujizanye kecho tuli naze tuzali waliwe ziza basebo de banyabo tugenda kuongelea ku bantu tugenda koma ku Bobi Wine tugenda kamwe tugenda ku Bobi Wine tugenda kuba tugenda kusonga ndala nyi tugenda zivako oli tuwalu nakulala